omuntu obeerere ddala ku tawahidi entuufu. Aya bwekamu suratul ahzaabi ti ya ayuha allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Basaba batuga twagenderi nda bintu tumuga ati ya rasulullah amma salamu alayka faqad arafnahu wa kutolera salamu twakumanya fa kaifa nusalli alayka tukusalire tutya naga manti qulu mugamet allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita nebo tukusomesa abashiramu bwetu tyonga bagati muti obodde nabbi ne mutateka ko sayidina ta allahumma salli ala sayidina nabi ne mumu yitanga akantu omuntu ne mutateka ko sayidina ye yatugamba nti sallu kamara aitumuni usalli musalinga bumulabye nsala yasalanga allahumma salli ala muhammad katino bobabuza timhi kale tugenda kwazina ashhadu anna muhammadar rasulullah ku muhammad yutande ko sayidina mkama wafe amakulu twazinenga tugamba ashhadu anna sayyidana muhammadar rasulullah ati nawe kenyini arwanirira sayidana bona awulire ekyo n'omuzikiti tojagusaliramu naye ate okutugamba tukyogere nga tuli mutahiyatu allahumma salli ala sayidina muhammad obyewulidde allah yagamba ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum muhammad tabangako kitawe womumumwe aya tujichuse tujisome ma kana sayyiduna muhammadun aba ahadin min rijalikum tunasoma bwetu tyo aya Udeye urunji. Mufine bitabu ya tawhid. Walwe chitabu chibaita kitabu tawhid. Kitabu chokuwa ula Allah. Chawani kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sheikh Nasir. Nuzeli ya chisome saku ni abasilamu. Ni mwana watu wa bantu bagamba. Aba bakisuma ba wahabia. Manyuli wa mita Muhammad bin Abdul Wahab. Aba ba wahabia. Wahabu linyali ya Allah. Kati diyo dideno teka kugurupu ya abantu nti abo ba wahabia. Echoche njini, nwakubadobo ufumirida, na ya tobo omuntu omufana njiri za Allah. Mungiri yobu tamanya. Era lumwebu yindi, oli ya chisoma, na chisomera bana babi ufumirida, nenga tababu uli denti, soma chitabu cha Muhammad bin Abdul Wahab. Seba babu uli dizani magani, ochi, tawhidi alimu chitabu chino makura. Ni uru haba tegezani cha Muhammad bin Abdul Wahab. Nuni chivangu omuganda alidde omuzironga tamanyi. Nino omuganda olidde mamba na hali ukagenda na asesema. Ninga wali ya jirida kuna chivangu. Tula wanga buba buchayi. Olidde mamba ubo jiride kudaku, ubo jiride kukusiburuka. Nini wakuganti Nuh. Wana ange jajange. Bamizirejo. Nuh uva kulia mamba. Jemba densurubeza. Ululusulusu merunzi ya mkamwa. Tibuwa kuchayo wa mama. Kanaba atuwa mbacha wa tawahidi. Tibudeye ulunji. Ngabwe wako gukabama yini batu temera temere swala. Zino zempajize swala. Buno wibulombo lombo we swala. Bino biebite swala. Ninga nabisi ya biogera. Iraba manjibibambe batu temera temera. La ilaha illallah zino zempajize ayo. La ilaha illallah buno bwe bukwakulizo bwayo. La ilaha illallah bino bye bijitta. La ilaha illallah. Okimanyi nti kino bula okwawulako Allah. Okugamba nti kintu gundi si kirya nga Allah yakikkiriza. Nganze muzukulu wagabu nga mbu sirya mamba. Allah mu suratu Yunus yabuuza abafaanaganako bwe bati. Qul ara'aytum. Bagambi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam timumbulire ma anzala Allahu lakum rizqin Allah byokulya byabasiza munsi faj'altu minhu halala wa harama mwene mujja munti bino halali bino haram a Allahu adhna lakum Allah yabawa idhni ama ala Allahi taftarun oba mutemerera Allah Allah yabuze ikibuzo cyari kirungi nyo ngo ina kwanukura kimuko bibiri Allah yabawa idhni Yabawo olukusa odamotya oba mumutemerera butemerezi ochanu kulutye ekyo ahlahu mamur kubyombi nekyali baddemu akawomerera ate nacho kikaawa kubaki kakutanda n'ogamba nti Allah yatuwa olukusa nga tukisomera aya waman adhla mimman iftara ala Allahi kadhiba mubuli azamanya ani asinga okutemerera Allah adebonaga nti Allah tujja kuba tumutemeredde
atina chichikawu nga mususa chuvora wa musilamu atali ya muziro gwe abagulumiza jajuli atali mukiriza nokusingo gulumiza Allah bolie mbizo yubuko omubiri niba gamba bolie omuziro gwe uyubuko omubiri era bwosaga omuntu yayibuka omubiri nga bakugamba oyo nawe bataba balongo gunaaba muziro naye nga n'omuziro gwa Allah tigukuyubula abakabuutoomu waliwo omusiraamu alina kaseraawo Allah nno yagera ye nga alina n'abalongo obulwadde obwo ne bumukwata abamumanyi bamumanyi niye amanyidde ddala nti abalongo be baakola ki ibaavaawo abakuuki ekiwulidde ekigambo ekyo n'owulira abeddira obutiko tyandi jjajjaffe bwe yafa ne tunoonya ebisigaliraabye nga baamutemula twagenda okutuuka mu kibira ng'ate mu bisigaliraabye mwameramu obutiko kati buli twalyanga obutiko nga tujjukira nti bwamera mu bisigalira bya jjajja nga tujjajja olulusulusu okuva olwo ne tugamba nti abaana n'abazzukulu omuziro gwaffe ki maama omuziro gwaffe butiko wano waliwo abweddira lyatandika bwebiti budde bulungi nokyo bwe tuba tusomesa okwawula Allah mwana wattu eyo yonna tuyingirayo baki abasomesa mu umme eno ti bannayi tumuvumanga mwaka timujaguzanga mwaka waliwo umme ekisomesa kuba nakyo kigwa mu kwawula Allah temuvumanga mwaka nze mwaka nze nkyuse emisana n'ekiro Allah yali yeekakasaako nti waliwo byenkola niwe mala obikola abantu ne babiteeka ku mwaka ate ng'omwaka kitonde kyola mu kitabu kya Imam Muhammad bin Abdul Wahab alina mu chapter ye yokuvuma omwaka tovuma kitaziza musango Allah gona abuvumye nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam la tasubbu al-hummati muvumanga musujja era walugu yasanga ati ntima ngagati ekisujja ekisujja nabi naga ati muvumanga musujja kubanga gukujja ke byono no nobuchafu ngomuliro bwe gujja obutalafu kuchuma buli musujja gweguru matavira yao wabawe bibi Allah byakoze eki byamujjeko atuba neligwe kufumita waliwo ekibi Allah kyakujjako olwo butyo musujja ovuma gwaki Allah yagulese Allah natuga la tasubu arrihat muvumanga mpeo mpeo mujirabe kunta fa innaha musakhara Allah yajiragira genda jindi genda jindi kati bojivuma bo vumyani kati okwawula Allah mu bikolwa bye mubamu gati Allah yakunse mpeo kati bonajivuma obe tuteka kanjuko ka mutwalo kewagula kuyidi obe tuteka ki Allah gona abokoze ki gwe tulaba ng'obwongo bwo buba bwa ngeri n'oba ng'ogenda kugala luggi gw'otaddemu olugalo bw'oti n'oggala oluggi si gw'oba weerumisiza oluggi ali mumala n'olusamba waliba ddudira ekigere kye ekya ddyo ne kisamba ekya kkono kubanga gwe weerumisiza oluggi gwe weerumisiza oluggi mu kwawula Allah kuli okw'ekimmemmeti atakoze musango tavunaanwa Allah yewe binaye akola ki yahabu liman yasha'u dhukura wa yahabu liman yahabu man yasha'u inathan Allah yawa abazadde tikatugogenda kuzaala bawala unagenda kuzaala balenzi olumu n'abatabika ne bweza bwa mukasa bweza bwa mukasa bweza bwa mukasa siwe guli ne mukasa jali ebyo tabimanyi nako mukasa yali musajja muganda ng'abeera ku kizinga kyessese kye bayita sese manyi sese yali nsi yetongodde ku Buganda ni abaganda babbi battaka ate Allah mukwata mpola lye babba kati ate nabo bali mukulikola ki era abaganda bakyenyumirizamu ensi egula mirambu ettaka lino lye twafuna twayiwa misaayi aba omuganda takyogera ekyo ne babaawo yo ne bye bayita amasaza agaabula gali bunyolo nga gaabulira wa wano mu Uganda mbugaawo nabo babbanga amataka kati wayise emyaka nga kikumi Allah n'agamba nammwe bagenda ddi banyagako obusajja bubba amataka ze nali mbiyita byakusaaga namala genda mu bende kaalo kalamba akasajja nga kasengudde abaana ne kabajjawo ne bajjajjaffe nabo baali bbanga bubbi kyebadde njagala essese bwali bwa Kabaka obwetongodde era Buganda yawambayo obuwambi waliyo Kabaka waayo wa Nema
yazala omusajja gubaita Mukasa. Mukasa yazala Kibuuka, naye kyewuunyisa nze bampita Kibuuka libantuuma ewaffe, ate kitange n'aba Mukasa. Ningamba kakwate ki? Kakwate ki katika wakati wa Kibuuka ne Mukasa? Mpaka lwe nagamba nga ne kitange yafadda eryo nze ndyeggyeko. Bakanya kungamba nti kitaawe erinnya lye yakuwa n'olyeggyako nalyeggyako. Era mpita Kibuuka munyiigira. Kubanga Kibuuka kiina engeri gye kikontana n'emisomo gye tusomesa egy'okwawula Allah. Waman nasru illa min indillah. Okutaasibwa tekuva wala okujjako wa Allah. Nefe tugamba Kibuuka ye mulwanyi w'entalo. Tulokuba wano waliwo olutalo wakati wa obwakabaka bwa Buganda n'Abanyoro. Abaganda ne batukuba nnyo nga bakyaba tukuba Abanyoro. Mukabaka wa wano n'agendako mu bwakabaka bwa Ssese ewaali wa Nema n'asabayo omuvubuka muzzukulu we baamuyitanga nno Nakyobe. Ne bajja mu kitundu kye bayita Mbale. Kibavera bamuyita Kibuuka omumbaale. Mbale kiri mu mawoko taawo. Mbu n'alwana ng'asinziira na mubire. Ne basahaba tibagendako mu bire nga balwana naba. Ng'ogambe nti Kibuuka yagendanga mu bire. Bolina abagamba nti olutalo okuggwa mulina kukwata kasaale ne mukakuba mu kire Kibuuka mwali. Bwe omuganda olwakuba y'akasaale mu kire ne kakwasa Kibuuka n'alyoka afa n'agwa ku nsi era mu olutalo we lwakoma. N'essaawa eno tekinologiya aliwo, tiwali alina kasaale mu Baganda katuuka mu kire. Kitegerekese bulungi. Kati ngonzi bulamu oddira Nuhu n'omubulamu kinnya ekikyafu bwe kityo era nga nzikiriza eri. Kyali tekisoboka n'omuntu. Kibuuka lubaale wa ntalo. Omulala Mukasa lubaale waki? Wanzaalo. Ddungu lubaale waki? Kuyigga. Bangi nno baalubaale ba Buganda. Era bw'osoma ekitabo kye bayita Empisa za Buganda ekya Ssaapulo Kaggwa, buli lubaale yagenda amuwa emirimu. Ono akola gino, ono akola kino. Bwe baatuuka ku Kibuuka ne bagamba oyo mulwanyi wa ntalo. Nze sijja kuba muzzukulu wa mulwanyi wa ntalo. Entalo ezo ezitaali nayo bwe ziba zaaliyo tebyalimu bwe bityo. Ebyo byakuwanuuza. Tuvuddeyo bulungi. Bino byogerwako lwa kwawula Allah. Okumanya okwawula Allah kigenda wala. Mukimanyi nti mu kitabu Tawhid, kitabu ky'okwawula Allah kya Muhammad ibn Abdul Wahhab, yayogera ku kulambula entaana. Naye kakwate ki wakati w'okwawula Allah n'okulambula entaana? Kubanga abantu bakolerayo nnyo shiriki. Abantu bakola shiriki mu kulambula entaana. Abantu bakola shiriki mu kulima ebijja. Oba ejjammwe mwasembyeyo birimaddi. Bwe bakuyita nga ndi jangu tulime ebijja mu Isiraamu. Kwata sente ogambe nti ku kyalo kuliko omupakasi abirime. Naye banakkiriza. Ye ne basanga omupakasi ku kyalo nga ye pampalise yaba bamugambye kulima lusuku n'alimiramu n'ebijja. Ajja kuba sematalo wakusatu. Tomuwadde na sente togenda musasula. Naye mbu olw'okuba si muzzukulu wa mizimu egiri awo talina kulima muddo ku ki? Era okulima ebijja omusingi gw'okulima ebijja kwali kunoonya mikisa eri mizimu gy'abafu. Yomba mbadde temukimanyi. Era mu mpisa za Buganda bakugamba yomba muli baakulima ebijja nga enkya eggulo limu wabaawo asooka ku ntaana. Nabagamba bannaye bajjajja enkya tujja kubalima. Goyinza ogaffe tetwakikola wasuula akalombolombo k'okulima ebijja. Enkya tujja kubalima. Mbu emizimu emisana olumu tegibaawo giba gigenze kutambulatambulamu. Kati oyina kugitegeeza nga ekawungeezi nga gikomyewo. Amakulu bwe ginaabambu gigaba emikisa gigambe muzzukulu gundi watulima, muzzukulu gundi naawe watulima, naawe muzzukulu gundi watulima. Bwe batukira ne bagamba nti mukamwana talima bijja kwe baaziika Sezaala we. Era kaageza n'abirima. Ninga lwaki tabirima? Tula n'okuziika ku bijja kuno nakwo kuliko ebintu bingi. Bwe emizimu gy'ekika gibeere wamu, bwe ginaabeera wamu. Egy'abasiraamu gyo si kyo ekisinga obulungi gibeere wamu. Ffe tuli banna la ilaha illallah, mwe muli batalya mmamba. Ekitiibwa awo ku byombi kiri luddawo. Tugenda kuzuukira ku kiyama nga olina batalya mmamba oba ogenda kubeera ne banna la ilaha illallah.
Niyo notanika no kusosoraba nubo gendo kubira na bumu janango chali muramu. Tiaze tibacha kuzika yeyo simanyi jindi nkoweyo. Zibacha kuzika kubije wafe. Kuba kusosora. Vude urunji. Mwana watu mbunata sowode kubiri mawachiri akura kaa kado. Zibane isija kubawo mkulima na ye mazo kulima. Agenze na akura kaa kadaka. Nesingo kwa tase nozi wo mpaka saa kulimiro usuku. Nena gamba ndumaze. Hii mudu nga chagula mamu. Mkute mwa kado kamu. Oinzo bikiriza. Niyo kubikiriza kubija oli okura kaa kadaka. Netuga antebiji okozeji. Yendo bano bangenze nensanga abamazo okuzika. Banda insanze abamazo okuzika nena ange nzise adira no tutakataka nateekako. Ekyo kikolo kya Baganda. Kikolo ky'obusiraamu kuyimirira n'osaalira maiti. Era obusiraamu tukiriza ku ntaana okusaalirirayo maiti. Kuba timuba kutama timuba kuvunama. Gisaalire. Nizi neswali za bulijjo tozisaalirayo. Ne bangi mbasiraamu asanze abamazo okuzika. Gagenda kwa atu tutaka agateka kutubanda inange nazisi. Ni hira vila no kusabiru omufu ya domu salira. Echomu silamu chalese akozi chaba shiriki. Tuwazi kajuzi mtambara. Tuwasanga ba mazukuzi. Kabe tuwagenda nabu. Nali ndo uza bantu batawahidi yechi memete. Sebo. Bagenda kuntana nga. Bagenda bakula kuhudu. Bakula kuhudu. Tuwaitu kuma omu moto kanemba ganti. Atevi. Tiatu bade tulima bijja. Ba minezi yanga mba nyonyola apura. Nubabu ulira. Ebigendo wabiyo kulime vijia. Nibifana gana kubitu. Wacha basume sata uhidi bogera kubitu. Kwa ula Allah. Tabaraka wa ta'ala. Nabi natu kana ganti la'ana Allahu zawarati nukuburu. Allah yakuli mila wachara. Baiti lizo kura ambule intana. Kumanga muli bagonvu nyomme tima. Nengo bugonvu nisibu kwa yao chisa. Muli ne chisa chinji. Jangendo sange balo eya fedda ugu weziri bange kuntana uyogere bitajja sitamu nebuka agenda yobu arumu genda yochi tuwa nabi kweja sanga kuntana yomu anawinga kama yeziri banga nabi namugama isubiri wa htasibi mchala gwe gumikiriza wesunge nempere wa Allah mkazi ya munga ilaika anni nwarabu chiringa mzumbo na gamba away from me chiba chitegezaji sidayo ni nkula baba faida kalamu tusabu mimusibati walabiyo musibo gwantu useko sigwe gwantu useko mkazi agamba nampi ni hadithi zika falamu taarifu yalita mtegende katiba mganti yonu gugambi agagamba agabande mbaka wa Allah ya sonyi wara uyo yatuke wa nabi negetiti ya konkona na agena na yetonde na nabi sallallahu alaihi wasallam nabi tia mufakonyi ya mgamba inna masaburu inda sadimatil ula ubukugumikiriza Allah bwabara ku muntu afunyo musiba nga yakagufuna bakakubikira nti barafudde byoyogerawo yemizano yobugumikiriza Allah jajjo kuwa mwempera sikati nga ne idda yagwako dda ononya bakuwasa ozene ku mirimo notandika noga nti zendi swabira ne mugumikiriza tola nadayo ne mulisuku nima nedda Allah obugumikiriza walinga bakakubikira sabe Allah tuwo mtimo mugumu. Zibambikira kitange nisigala nga ndi mugumu. Newe bambikira mange. Simanyi magumba jigala gagali mubiri. Kakana nga ndi kutaka. Silamu yambu yambikira yangu atakwatako. Ningamba kadari nno nange ekozeji. Enkutte. Nirwa banna li mwagala nnyo. Sagala na kusinga ka insha Allah. Kubia mama wangi. Saballa mwili unako. Kumachaka ungezi mutuntu chiro. Azijuki zenga musamire kudua. Itali zinezama kumiana zetulinde za kutuka nsingo. Neru kutuka nsingo tujigana lwa kwa ula Allah. Tendara kusembia yoye sola. Yungenda jiongera kwa katono. Mpaku usawe ya agenyo. Shekha wangi. Eswala chikulu nyo eranze misomo jesingo kwenye mirizamu misomo jachi ya kusomesa basilamu kuswala ne tawhid misomeji ejisigadde ba bonus newe kusomesa kukuwa ula Allah newe kusomesa kuswala ebisigadde bachi eba bonus sigamba ntisibikulu neba nange
esola mujye kwateko sigenda giba somesa bagisala bwe batibwe beti naitu abawandikire kitabu bakiita okugolola ensobi muswala neki neudhu mubali wano ani yali akisomyeko okugolola ensobi muswala neudhu kyekino mukirabi okugolola ensobi 15 muswala neudhu tasuhihu 150 mukhalafa fi salati wa tahar ngechigende lwantu bwetuna akoma kukubasomesa kwaula Allah kukka ngati tubasomeseza swala bwesalibwa tauhid ajja kuba mu wakimemete ningi swala elimu ebiraka adenga tukolera mu nyensobi kamba we yensobi bili zokka tugende okimanyi nti bwosanga imamu ava mutahiya oba ava musujudu ngayambuka okimanyi tokirizibwa gwakereyo kuleta takbira nga imamu otanesimba oba mukategedde osanze ava musujudu mukuvundama osanze ava mutahiyatu esooka ayimuka ng'olwokuba okereye nogan Allahu akbar ye nga tanaba kukola ki katubuuza ekibuuzo kugwe naye anaba ani aba asoose munne mulakere gwakusangayo busanzi sibu ng'obwa imamu wabututte dda that is a common mistake eyo mistake yabuna abawalimu n'abatali fenno olujja oba ndiseeko oba tusiriseeka imamu nsanze ava wansi Allahu akbar imamu ansangayo sibu ng'ate nze maamuma yeye imamu kati biba bibiguse nga nze imamu yeyani eyo nsobi emu ensobi endala kwe kuleta takbiri emu yokka ng'osanze imamu ali mu ruko oyagala kusanga imamu omusanze alimu Allahu akbar eye bansobi oyina okuleta takbiri ameka erwa neerwa ekuyingiza ku sola nekutwala ki naye wano bw'oleeta emu ne tukubuuza eyo gy'oleese ebadde yaki atuntugamba nti ya lukulu kati ekisumuluzo kyesola oba togiguddeyo oba oli ku mulyango okikiitana takbiri ekuyingiza mu sola tiwakoze ki ate bwo naatugamba aa naleese nyingiza mu sola nga tukugamba eyakuleese kutama tiwakoze ki awo ndo walimu nensobi endala ey'okusatu oli kali bw'aba akitereezeza n'aga nti Allahu akbar n'aleeta emuyingiza mu sola n'aleeta n'ekola ki nemutwala ku rukuu ate asiba emikono Allahu akbar Allahu akbar kandi emikono siba gyaki kubanga tiwali ky'ogenda kusomerawo emikono bagisiba ng'olina ky'ogenda okola ki naye mbagina oluga ti Allahu akbar emikono gireebeese ogambe nti Allahu akbar ogende ku rukuu oba ogende ku sujuudu ate ezo ensobi muzange ziri mmeka sau waliza okubaawo wano nga bonna zonna oli agamba nti nzeezo zonna abadde muganda wange abadde kamerekaana badde nzikola akati gerageranyizaako tuba tusigazayo 147 147 bwe binaagenda bitambulira bwebiri n'otuuka mu 8 nga bwotyo gwe badde okola paka 149 eyoswala gy'onaabuusaala tebenge yakudeife nti yabuuza omusajja mudduka musalaiti osaalidde ebbanga ki sajja namugamba nti 40 myaka ana namugamba maasolaita tusaalangaku myaka wala mutta ala dhaali namutta ala ghairi milla singa ofiira ku mbeera eyo walifudde tulina musiraamu sahaba tiyajja nasalanga aliranye namugamba irje fasali fainaka lam tusali ge tusaali tusadde nimba jeri yakutami naafundama nisalaamu nakigona namugamba namuusa ali tusadde sajja watu mirundi egi esatu nebikulema namugamba alimni ng'oyinza okugamba gy'osaali singa eya sahaba oyo ensobi meka 15 muswala ekyo kino ekirala twatwataddemu hadisi bakiyita hadisi 10